Zinkoye. Okoye? Tutambudde nnyo. Kati singa okoye wandisigaddeyo waka ne weeba. Ate lwaki? Ng'ate nga nino bba weerekera. Abula Brian naye tuleke. Kano ko tuwekedde okuva ali paka waneeno okoye. Bwe kirabika tobirabye. Kagendo kawanvu. Naye baby nzo nsobera kirabika afunayo omukazi omulala. Sikutegeera ennaku zino. Tekisoboka ekyo. Sibba sisobola kuzzaako mukazi mulala. Oba ogenda kyazaayo akawala nga bw'otwegobako speed. Naye Shiba naawe. Ku kyensanze ewaka ennyumba yonna nkyafu olinga asulamu oba ne baani bonna sikitegeera. Mbadde sinagitereeza bulungi. Nze saagala abasajja bakyafu kyokka nga ukimanyi nkwagala bulungi. Naye ate nensanga ennyumba tetegeerekeka. Obuzibu tombuulidde ng'ojja. Adde nga nagitereeza bulungi. Ate nze nja kusooka nga kubuulira nti nzija. Sijja kubuulira njagala nkugweko nkusange n'akawala kyengendo bbakola. Bwana akimanya. Tekisoboka ekyo naawe okimanya. Amma omuntu akugamba nti olina sooka kuba simu ng'ojja. Kitegeeza abeera n'omuntu omulala gw'aba ayinayo. Lwaki amala kukubira? Okitegeera. Ono mukwano gu ndaba agenda twawo. Naye baby okimanyi nkwagala bulungi. Nange nkwagala nnyo mukwano naawe. Kyekiraga nti onjagala nga otwegoba nako okutuwerekera toyagala tutuusa kyekiraga. Kwagala kuba byonkoledde sisobola kwonoona budde na buwalawala buno obw'okukyalo naawe. Abasajja nga mwefuula naye tubakolera ki? Nga mwefuula. Tekyogerako ekyo. Tewali kitaba malaamu. Tekyogera ekyo. Naye mwana wange ebiseera bisinga ogenda n'onsobera. Eri gye tubadde ogenze n'onswaza. Ntambudde naawe olunaku lwaleero nga njagala olabe engeri gye nkolamu obuweereza. Nze ndi mukyala wa Katonda mpeereza nimuweereza. Manyira ku kitundu kino nti mpeereza. Okitegeera? Ombuli akapiira ngena mukapiira ofunamu ki mwana wange? Mama bingi nfunamu ekitone kyange ne mama naawe okisussa. Mama ondabisanya olinga agamba nze yatandikawo obulokole eddiini njimanyi. Bwena tuvudde batuvumye tufuse ekisekererwa lwa ddiini. Eyo gy'ogenda mukapiira gy'oyonoonekera abaana gye bonoonekera kati nawe ogenda kwonooneka. Mama eddiini nze njimanyi bwange Katonda mumanyi era akaseera kange kanatuuka nja mukwata mbeerenga gwe ne kana akaseera kange kakunyumirwa mama. Oyagala ntambule nga nswala mu mikwano gyange bankyawe lwa bulokole. Mama kasera kajja. Ntekeddwa okutendeka nembera nga tambula naawe nobera nga olabe ngejje nkolamu obuweereza. Otekeddwa okutambulira mu bigere byange nganze bwe mbitambuza. Okitegera mwana wange obeere muweereza. Naye ate bwe mbera naawe ate nogamba tugende. Obeera nabali abantu ababala babimba muri enjiri baba bampisamu amaaso. Okuva taata wa mwere yafa mbakuliza mu ddiini. Mbadde mbalabirira mbakuliza mu ddiini era Katonda oyo gwonyoma yatulabiridde. Katonda yatulabiridde mu byonna yatulisiza yatunyweseza namwe yabakuzizza byonna betulina Katonda oyo yakoze ki yabituwadde. Okitegera mwana wange batuvumye kati gwadde osuubira kukola ki weesiba ku bantu golowooza buli omu mulokole busi buli omuntu ayagala owulira enjiri. Nange nze natonda mama ndi muvubuka nkyeyiiya nja kuba kyoyagala ne sikati mama akaseera kabyo kajja. Mwana wange oswaziza. Mama nange onswaza kubanga akaseera kange sikeeke sikakubuulira njiri ku kkubo mama. Tetuganya oli muvubuka. Naye naawe wentambula naawe nga kutendeka nobeera nga onswazasoza mu bantu ng'ate manyiddwa ng'omukyalo muweza ku kintu kino. Ng'ompisaamu amaaso nga nabo balaba tekiba kirungi. Mama nsonyiwa okuswaza bwe kiba kyekyo. Eyo gye mugende mu bupiira gye mwonoonekera. Mugenda kubeera okuzanya na buwala ogenda kubukola mbuto. Kitegeka kye ngamba. Amira Katonda atonda ebitonde bibiri kikazi na kisajja. Kati bwe nfuna yakawala kibi. Mwana wange njagala oyige ebigambo bya Katonda njagala okyuke oyige ebigambo bya Katonda byenkubuulira kubanga gwe musingi gwojo okutambulako era gugenda kuyamba ne mu future. Bw'oteekwase Katonda ojja kuba owedde. Nze mukazi watu neekwasa Katonda era yambeereddewo mu mbeera yonna era yatubesezaawo. Katuli kintu kyekimu tuli mu kkubo abantu basamiridde nkulaba ondeekaanya lwa ddiini. Kale tugende lwa ddiini mama. Sikakubadde nti bulokole naye nze Nsanyusa okulaba nnyabo. Kale mzee. Eradde mzee. Sibyotya nno. Ndi nnyabo. Sibyotya nno nnyabo. Gyebaleko. Kale nnyabo. Namwe mugyebale. Kale. Owaayi. Wangi. Sikwe Eva gwe nasanga ku ddwaliro? Nze musawo Eva. Mzee. Amangu ago neerabidde. Munnange. Mwene nkwerere bwe nkulabye ne nzijukira. Nakusanga ku ddwaliro. Kituufu. Kati wadde ogamba ki? Mbadde njagala ku mami. Wadde oyagala ku mami wo?
mbadde njagala kwogerako naye nabyo mwagaza. Mama Bobo omwagaza ki? Nina ensonga nga nze njagala okwogerako. Oli maama wange. Oyagala mulabako nga maama wo? Okay. Mama Bobo. Mama Bobo. Wandisebo. Jangu. Muzeeyi muli mutya eno? Tuli nnyabo. Muli omutemu. Naffe gye tuli eyo. Mujje bali gyonna. Mami. Eva. Wangi. Nga nsanyusa okukulaba. Kale nange nsanyusa okukusanga. Eradde mami. Sibeetande Mulungi nnyo, sibeetande. mujje bali kubadde wewase. Mbadde nina byenkolaakolako eyo. Ngeri gye twakadda wano. Bingi byenkyali mu kutereeza, putting each other in its place. naye nga kyoba olina omanya nkwagala era bonna ejjako onooba olabye kubanga nkuteekamu bw'onsaba ssente ezikuwa buli kyonsaba nkikuwa kyova olaba saagala okole nakukola nkwagala naye mbeera okakasa iye taata bw'anaaba nga mpadde buli kimu kigenda kubeera gamba walayi n'okumpasa ojja kumpasa nembaga genda beerawo okakasa nema naye nga ngenda kuba neesiimye era ono mukwano gwo mugambe akubeererewo kuba saawa yonna omukolo gujja engeri gye nkwagalamu kyengenda okwekola ku mukolo sikitegeera nakitegeera naye tonjiwaayo bambi tukwananga bwala bulala engeri gye nkwagalamu kakati no tugende atuweeyo ebiri tugende wali tulyeyo enkoko ne chips na Esther kikyoyogerako omusajja owange takola nze amuteeka mu kitegeeza osaba nze kati kyekikubezesa n'abasajja mbwera taata wanampa era mbadde mpulizana ebiboozi byammwe neŋŋamba leero bano tokuba nnyo ekisooka kya byonna mwagala kati abasajja batalina essente obwagazaaki ate mwagaza kimwagala bwagazi bagambye nti olina funa musajja akola wamuno muleke laavu bagirya tebagirya naye kasanze muwa gwe ekyoba olina omanya ekinjagaza ono taata walinamu ku ssente ekiseera kyonna agenda muwa ssente okitegeera era agenda kumpasa lunampasa ng'atandika ofuna ssente kati gwe shiba osobola obufumbo tuve wano oba basente ziganye wamalira kitayo bwanaafa kuwa ebyobugagga tugende okuba nnyo naawe mama bebi olwala otaba na sente totukyazeewo ono tomuzza kyawo tugende ono tomuzza tomusiibula batalina sente omwana tamanyi byakukyusya mama bebi bye bye kitawo tugende ye obadde ki musajja talina sente omusiibulako baby bye bye ensonga endeese ya ddwaliro nina byenjagala mukwano Wangi. oba osooka otuweemuuka akadde Akadde. mala okwogerako n'omuwala Nsonga za kyama. anti era emboozi y'abakazi era nga bw'ogimanyi ayinza okuba alina ebyekyama ebimuleese okumbuulira kuba ono omwana wange ate mwana muwala Kati ngende nebaka essaawa zino. sikyaŋŋambye sinagamba nti ogende webake naye era osobola okugenda n'owummulamuko katini Kale munnange oba mungobye naakola ki? nedda naye tokitwala abwotyo tetukugobye naye ensonga z'omwana omuwala ate tosobola zoogerako nga waliwo abantu abalala Kale nyabo. wafuuka komando mu nju nedda naye olaba waliwo ensonga ekyamazima nga zo zakyama nga tezeetaaga kwogera nga waliwo abantu abalala ate ekirala kamuzeeyo ako ka lugambo nnyo buli kyekawulira nga kakibuulira abaana baako buli kyawuliddeko kyoyogeddeko tekimugaana agenda ng'akisaasaanya kati munnange twekisiza akira turamma olaba bwabaako kyategeera n'agenda akibuulira ka Dr. Ben oba n'akibuulira abaana n'atuleetera emigozi obano mami yogedde ku Beni y'omu ku bindeese wano Beni yafuuka ekirala kiki AKASATTIRO
Akasattiro.